Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi, Wolokoso mu weekend taxi. Nyongera okubuzaako yona gyosinzira okuya, mpozi nga ate otumbudde Lubogola Simba 97.3 FM MF Radio Simba, empologoma ennungi ey'eddembe. Njagala okubuuza mpozi ku musawo namusokedde byemengo, nembuuza ku Sheila awo ku women Mulago, nembuuza ku muzeeyi George awo mpozi ku Georgina Gardens. Ndabira bonna bonna abali ku Chip General Hardware, bali awo batubudde, bawuliriza bulungi nnyo. Lwakuma namuyaba ogamba otya? Ndabira Jeje Agnes Saalongo Siraje agamba nti yaddako okuwasa embaga ku mukolo gwa Leema. Obuuzizza- Yaddako. Njagala okubuuzaako Erekako ebizibu Njagala ebyenjawulo. okubuuzaako ku mwami Chris L ne Stella Kayaga, batumbudde empologoma ennungi ey'eddembe. Mpozi n'olunaku olwaleero, Sula, nafiiriddwa. Enga kitalo. Nafiiriddwa tatange omuto. Kitalo. Era oluvaana eno tugenda kuba ate nga twolekera e Kayunga, wali eri Kitimbwa, tugenda okuba ate atuziika side zaawo mpolampola. Njagala okuba ate nga nebaza omwami wa Ikibenda n'Empaka Records. Obubaka bwammwe bwatuuse obwokubagiza bambi, neyanza neyanzege ne Moshidiz okuva e New York. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ne Bajjo kirya process bambi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Shon Lemon Starboy ekireka kyakabi nnyo aya. Kirya Emmanuel nkubuuzaako, agamba naye kwali atumbudde. Jeff Jefferson awo mu Angola naye nkubuuzaako. Kirya Emmanuel, obubaka buli bubadde babuweereza gwe, agambye atwala buugi Luzira, mbuuza wa wendi batwalira buula Luzira buugi. Yagenze yasize kireka. Essaawa eno yennyini, mpozi oluvannyuma lw'okubeera nga tufuna ate mpozi ebizibu bya Brian White, twagadde tumanye ddala obutuuze bwe n'obuvo bwe n'obuddo buliwa. Bwe tutyo twasobodde okufuna mpozi private investigator waffe asobole okugenda e Italy, abeere mpozi anoonyereze ddala kituufu Brian White e Italy ayinayo obutuuze oba ayinayo akakwate. Bwe tutyo private investigator waffe ate tusobodde okubeera nga tumufuna wano eno, ng'era ye mukulu Wisdom Kaye. Atuuse. Atuuse, buuza kubatuwuliriza. Abatuuliza ku Lubogola mbalamusizza, yenze Kaye Wisdom. Naye bannange, nabadde neesunga nga mmanyi nti CID eneetuyamba neeta omusajja oyo nemusanga wano. Omanyi nkooyo abantu abalimba Uganda. Omusajja oyo agenda nabaako bakutte n'agamba, "Nze Italy, simanyi Italy, ndi mutuuze, embeera wano." Okunoonyereza kugamba Ensi kutya? bbiri zotosobola kunnimba gyetutambudde ye Italy ne France. Omusajja oyo wali olabyeko Brian White ku mapenti ge ng'ajjayo akatabo nti kakano akeitale? Wali omulabyeko nga yeeraze nze okwambuka Florence, kirya Torini dda, Milani dda, wa tolina wosobola kunnimba ne kakirika Bannayuganda bwe kasobola okubeera. Brian White abadde alimba Bannayuganda. Nze kati kankubuulire, President Museveni yagenda n'afuna ne bamufunira abakoowu nga ba Brian White ne bamulimbalimba. Abasajja abo abamu ababeera mu State House, tiwoddira Brian White n'omuleeta wano, eh? N'omuwa sente z'abavubuka, Uganda oba ogiwambi oba ogiwangudde mu bavubuka. Naye President Museveni twamugamba dda. Nze nasanga President Museveni lwakitula ne mugamba, "Ssebo, tukooyo tuleetera abantu abakoowa abatulowooza baba bagenda kubba." Ne ndowooza nti Brian White nga wagaggawadde n'abalala bamufaanana, kino tunaafunako obuweerero. Naye ekizibu ekiriwo kiri eki kimu kyokka: buli ddakiika omanyi olaba abantu twagala ssente, naye mu nnyumba ey'omukulembeze wali abantu abaagala ssente bwe bagamba okugamba okuleeta kakalaamu oyo, bala kakalaamu ajja basumbuwa, baleeta Brian White. Bwe bakuba Museveni Tebaagala mugezi. Bwe bakuba Museveni 4 biliyoni, Brian muweeko miliyoni 2, muweeko miliyoni 200, miliyoni 2, agende mu bbaala yeyagale, yewole emmotoka ku mmotoka zonna n'endala yaziddusiza. Brian White yasigaza mmotoka waka. Emotoka za Brian White kyogamba singule. Siruwa olaba Mike Mukula ajja n'akubanja. Mike, nze Mike Mukula namusigana mu 2007, yali ampozeeko nensasula. Mike Mukula njogeredde wano ku radio, naye olaba obba Mike Mukula nasi omusajja oyo nga tatera kusituka ng'abanja, naye yasituse najja ku zonna emmotoka yagambye naye batuuse ewaka n'endala ng'agambye badriver bazibbyewo bazitutte. Kyengezaako kugamba kiri bwe kiti: President Museveni tuyambe. Omanyi actually omusajja nze nakusooka omulaba weyagenda nayogera Italy bikoze bitya, nengenda wa Michael be bamumanyi ennyo, Michael King Michael, omusajja wo Italy ebikoze bitya, nenonyereza nenga. Naye omanyi kasanze buli mwaka ngenda e Italy, kaŋŋende natuuka mu Bannayuganda nga, "Ii, omusajja tumulaba agamba mutuze eno," naye omusajja talina kyali. Abasajja abo bagaggawalidde kufa. Era kakalamu kambabuulire, we mulabanga Bannayuganda nga ba Brian White ne babagamba tuli bakabi, temukola mmwe waliwo omanyi n'omusajja omu agenda n'agamba, "Mwe abayimba omanyi temwagala kukola, omanyi temwagala kukola, omanyi ffe tutusaana okuba tukola nnyo." Naye ogenda munoonyerezaako nga vidiyo zakoze Museveni azitaddemu ssente. Okabuli akantu ako, nze tewali buzibu na muyimbi oba Brian White yeyiya kugaggawala. Obuzibu banekambabuulire kutuuka pulezidenti kumunnyonnyola nti sente zagenda okujja zigenda kuyamba Kaye Wisdom. Owulira kyeŋŋamba? Kakati wamala osijjayo n'akuba muzeeyi, ye ne yeeyiya n'agaggawa n'atandika otujerega nti tetukola nnyo. Muzeeyi, time etuuse wejjeko ebikonwa ebirerya nga bi Brian White. Tandika goba Brian White, goba n'ababafaanana n'abo benda babafaanana abagamba nti bagenda kuyamba abavubuka, beeyamba bokka. Owaaye. Mukulu Buula we yabadde agenda alina n'obubaka obulala bwe yagambye nti mugenda mumwogerera bingi, naye temumusuubira kubanga agenda mu byabukulembeze oba kwesimba. Nedda, buli muntu gwebabanja wano e Uganda, njagala nkubuulire, ojja kuba nga yeeyiyanga ze mu People Power, agaye bamusumbwa byabufuzi. Golowooza lwaki Mike Mukula bukyamufusumbwa ebyobufuzi taddanga mu opposition? Mugagga, yagaggawala mu 80s, bawava mu nobaani okitegera baaga. Kakati bano Brian White omubuuza kitaawo yali liddawa, nyoka akuzaala ali liddawa, eitale tayi wuluddawa? Litali yatugamba. Nze gwoyogera naye nzuuno. Fe abagenda eyitale, fe abatambulirayo, ludda watubuulire nti ku street bweti bane tubeera wano, ate tutandike kwogera ku Bannayuganda, tutandike balikodinga agamba nti Brian White simulabangako, okugjako simulabangako. Kaye katusooke tufune Brian White ono, kubanga ensonga gy'alina nayo nkulu. Tusooke tumufune wadde dakiika emu yokka. Oba bwe ndiba nesimbyewo temunondanga, nti saagala kummanyira, nsi stupid, saagala anti tubeeraawo mu kiseera mu kiseera. We, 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 we. Nze sitya muntu yenna, oba oli blog oba obulogingira, nze temundeetako, temugenda tusibako kanyaga. Sife twabatuma okulemerera okukola, mubeere n'obwavu bwammwe mu nnyumba, mubusibeko mubukube esi. Saakumanyira nze ne bubeera okwo ne buvuma akali ne kawandiika okuvuma gwe mwemuloza ebigambo, lwakuba tubasaasira busaasizi. Abamu batupangisanga n'okuvuma, ffe bakuvuma ne baasi ne ziyimirira. Nze naye lwakuba munne mutusanze tukuze tukaddiye. Ano ayoweranga apangisa anyanina anyongonyongonyongonyo munyolo munyolo, nze temuddamu kummanyira mmwe. Bannaye, olaba envuma y'obwavu. Olaba envuma y'obwavu. Omanyi twasikanako President Museveni, naye nga nze n'abasajja abakabi wano. Kakati abasajja ne bagenda bafukamira omulundi gumu, naye nga abasajja nga bafukamidde, naye nga wayi nange kanzike. Kakati abaavu abo balaba kakati teriyo mugagga, buli omu bamubanja. Kankubule agga wano waliwo enkoko we zaafa eyo, nze omanyi ndi muli wa nkoko ze, naye teyavayo gamba naye wulira enjogera y'abaavu eyo. Ate obwavu naye obukopi osegera ekintu ekyo. Kakati oyo yeekaza bwekaza sente. Omuntu yenna kambabuulire, bw'avangayo wano e Uganda n'agamba nti no mugagga, munoonyereza emyaka 5 oba 10 abadde akola ki. Oli bw'avaayo nga tasobola kukulaga nti nno nali nkola bizinesi bweti, muveeyo. Bwe boolaba abatubbira omusenyu mu nnyanja ne batugaba bakabi nnyo nga tebalina bwakabi. Kati Brian White enjogera yonna ya kikopi. Nze nkugaye, nze okukakasa ebyayitale tebiriyo, yali akulimba. Abadde Aye bamupangisa nga omuvuma. Alimba. Omusajja bamupangisa. Alimba. Brian White Era waviirayo ekirungi omuguddeko. by the way kye yakola, nze nkugambye, bamafiya bawano kye bakola, bafunanga gwe kakalaamu ne bamanya bagenda kukuula mu 7 biliyoni 5 bwe bakuweeko kale emu bwe baba bakusaasidde. Kati bafuna Brian White n'agaggawala. Ekizibu kye yakola kwe kufuna, omanyi woba otuuse omusajja omu akiyita arrivalism, ng'otuuse tolabangako emmotoka, yagenda kugula mmotoka nga 100. Kati bwabava munno abagagga alina emmotoka mmeka? Osobola okusaba mu luggya lwe wava muno nga talina mmotoka zize 10, naye nga yazituusa. Ka Brian White yagenda kwewola mmotoka zonna, buli gyalina ya bbanja. Nze kyenjagala okugamba, simuyinaako obuzibu nakubba, kuba President Museveni abamubye bangi, naye okubba to steal on our expense. Kakati kankubuuze Ekigere kye ŋŋamba. Kaye kankubuuze ekisembayo. Yes. Buula abanja 70,000, okkiriziganya nakyo? Yes. Banga lyasaasaanya sente ezo. Kati okumanya Brian mwavu, yakoze bati ku TV najjayo receipt. Newuunya n'omusajja oli oba mwavu mutya, najjayo receipt ng'akulaga transfer of money, naye ng'aziraga dates zaazo. Omusajja amubanja yakola endagaano, katugambe nga okukola endagaano mu mwezi gw'ekkumi, naye nga gwoga I mean, wakola transfer mu mwezi gw'ekkumi, naye nga nze naguze emmotoka naziguza mu mwezi gwa 12. Otege kyeŋŋamba, buula sente zabanja oli yalaze transfer bwati ng'akola transfer bintu birala bikadde, yakola transfer mwaka mulala, ono emmotoka nga tezinala kutuuka Uganda. Omusajja abanja, Mike Mukula abanja. Kakati Wisdom, kati nga tuvudde ewa Buula, olina retreat gyeyagala okukola. Anyway, katuve ku baavu awo twogere ne retreat, kubanga abo abaavu era singa nze nsanze oyo Brian omulaba. Nagamba nensanga Brian White, simanya baani abo bonna bonna abazze abo abatuuse. Muntu omu President Museveni gwe yali alonze, kambabuulire, wano yekka asobola okuyamba abavubuka oba retreat ogu. Ani? Catherine Kusaasira. Bonna abasigadde baavu, beeyiya bweyiya. By the way, Katudde ne ku retreat. Kaye, wiiki eno sula okoze muleeta eki wiiki eyo, wiiki eno tufunye essimu ennyingi nnyo nga ziva mu bantu. Abantu abategeera nti president agenda sisinkana bamenye, agenda sisinkana abayimbi, bisomesebwa. Haa, pulezidenti kyali bwe kiti okuva omwaka guno gwatandika, nze nakasingana pulezidenti emirundi 7, 7 times. Omwaka gumu? Nga no, omwaka gumu emirundi 3, nga tuli ku kintu eki. Mutuuka wali nabaga, "Ah, Wisdom, tojja kwogera byonna byoleese." Omuntu omu n'abategerera n'ayogera, naye Katonda nga wali omulamu, nemera ku kintu eki nti pulezidenti tujja ne twogera abayimbi. Lwaki abayimbi abo tobayita bo bennyini ne boogera ensonga zaabwe? Katonda n'ayamba, ensonga ffe abamu gye twali tugoba, Ragga Dee nga agigoba ne group ye, ne twegatta and we made a group of six people. Mwe mulinze Emma Carlos, Ragga Dee, Patrick Mumuza, waliwo omukyala bamuyita Molenyes Gome, Nanita Seruwaji olwa trade union, ne twegatta ne tupursuinga eki omwaka mulamba. Naye nga buli wetugendayo babayita nti ate waliwo abazze wano bava eno, simanyi najjeera bagamba Kugamba nga nti bemuleeta. temukwatagana. Ah, nedda, ffe group nga tukwatagana, naye nga omanyi Museveni nga wali jjajja w'abantu, waliwo abazzukulu abajja ne bamulimba. Tuba twakavaayo, abakiwatule ne bajja, muba mwakavaayo ne wabeerayo abajja nga bamugamba tamuzeeyi okola studio ya okola studio, recording studio, oba oyambye abayimbi. Naye kankubuulire, teriiyo muyimbi ategerekeka atasobola kwerikodingira luyimba. Ffe betugamba President Museveni bintu ekirungi olutwasembayo Ykee Benda oyo Sophie, president waffe wawuma yaliwo, namugamba bwe nti kankuwa example, Zebula ebwayiise bw'aba ayagala okugenda mu tournament mu America, agenda ku National Council of Sports nemuyamba, temuwa sente, emuwa bwibbaluwa okulaba ng'afuna visa. Naye John Black waaba agenda e Bulaya ng'omuyimbi, bamuma visa n'anoonya Wisdom oba Balamu. Kati kitegeeza ekibuzo kiri kiti, muzeeyi, kuggwe ne Balamu ani munene mu maaso ga John Black? Aba Balamu. Teekawo structure nti abayimbi nemugamba nakatandi e Uganda wokka wenda beba celebrity wano e Uganda, mufo kyokuwagira katugaye nga batukwata mu nsawo zaabwe baziwa president eyesimbyewo sente. Wano wendabye ate ba celebrity abagenda mu maaso ga president nga bakuba amavivi ku ttaka baagala sente. Kakati kaye Retreat ne tugikola nti yita abayimbi abo ne bamaneja baabwe, kubanga abayimbi abamu tebabasoba, oyite n'abantu ababa ku media. Obuli akaita nga nti tebabasoba, abantu abakola ku media, abayimbi batambuliramu ne media. Ennaku ezo 3 olusooka mujja kwevuma, nakozesa ekigambo mujja kwevuma kubanga yajja kitegeera. Sirika kubanga oli jjajja, abaana balinye ku mmeeza obatunire bwoti, era nze mmanyi ajja kigumiikiriza. Obasuzaawo ng'obadde obuugi, nyama, biki byonna ebaagala okulya. Abeerawo kwegamba baveewo nga No problem, kubanga balina obuko. Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu Weekend Taxi, Wolokoso mu Weekend Taxi. Nyumirwa.